Mukulu nga bitalo munaye yazzeewo ebityo amawulire gakusanzeewa wawulidde otya nga wakagafuna bwana wadde ne Ssaabaswa kanjawukana naye ne muzibu kafe wange katono kati ngafuna ku matatu Ssaabaswa afudde nadduse ku poliisi tuka ku mmotoka nenziruka emulago nga kituufu afudde. Saba otuwe ne ku nteekateeka kubanga twabaddeko naawe ku National Theatre olunaku lw'eggulo ekiro. Enteekateeka Ssaabaswa agenda kuwummula nkya kugenda mu nju ey'oluberera era ssaawa yonna abakulu bajja mu buwangwa n'ennono buli kimu kitambule Deo nga bw'alina okubeera n'emikolo gikolwe kuba kati ssaawa zino tuli mu nnaku naye abantu balina okulya balina okunywa ate Deo wabadde n'emikwano kati enteekateeka zonna zigenda tutambula bulungi. Erinnya Ssaabaswa nze siritegeera bulungi naye nga n'eriba abakulu era abo bennyini bajjajja. Erinnya Ssaabaswa ebyafaayo byalwe kuba nekiritegeeza nga yamala okwolekebwa mu buwangwa n'ennono nga owulira nti Ssaabasajja Kabaka nti omunyala nti omuluuli nti webitwe kati Ssaabaswa mu buwangwa nga oga nti balina obwakabaka bwe mu byobuwangwa Ssaabaswa. Baby Deo alese abakyala bameka nga gwe abadde wa abakyala simanyi sijja kulimba mba nkulimbye Buganda wange ate abaana omanyi kiba kibi okubala abaana sawa zino waliwo bemmanyi ne wakyaliwo atabasobola okujja zibisaagala kuba kusamwa oli mutuufu. Abalabi ba KKTV waliwo ensonga gye baagala okwebuuzaako Jose ng'oyogera mu gundize ez'enjawulo ku nsonga ya Baby Deo gy'abadde ayogerako ey'okuteekateeka entaana ye ng'ate tannafa jazzayo tubadde ne program nga tujja leero ne Deo olwaleero azimbe entaana olwaleero nga balingini atubalabye biki nga si mufu ne bannamawulire nga mulamu ne bannamawulire tugenda okujja n'abateeketeeka entaana ye nga bw'abadde agyagala tasobodde kulaba ku nju ye oba yaŋŋamba nina okuteekawo enju yange y'olubeerera nga mutuufu abantu abamu bati okuzimba entaana zaabwe nga balamu buno oba otaddewo ebinaakani oyinza n'okufa naye oba ogizimbye n'oba togizimbye ffenna tulina okufa kituufu naye eno y'enju yaffe ey'olubeerera kati Ssaabaswa takituukiriza naye nkimanyi egenda kukolebwa nga babadde akyagala. Twawuliddeko mbu waliwo ebintu poliisi bye yawambye oba bye yalemedde omuli amasimu ebyabadde mu kaseera we yafiiridde. Ebya poliisi lwaki nti singa tetulina mu mbeera bweti singa buli kimu kitambula bulungi okuba nti amasimu bagatutte kali nga kuli access mulina okuyita nfune ssente za Deo mu kimu kitambule bulungi naye kati nalabye nga tuweteekawo embeera mbanga ate nze alwanirira ssente kubeera neziba teziriwo era tetunazifunako ssente za Deo naye buli kimu kitambula bulungi ebya poliisi nensooka mbivaako aga amasimu nja kugafuna gonna. Bintu ki ebirala bye batutte bibadde mu mmotoka? Mu mmotoka mwabaddemu masimu 3 ebisumuluzo bya wakati ekyokka. Kati omuntu ali mu kujja okukubagiza oba okungubagira awamu ne famire y'omugenzi asuubire ki nteekateeka zituuseewa olunaku oluzibira tugenda batuli ku ki era n'olunaku lw'enkya era nziruka wano bye mbadde ngendako wano okola enteekateeka byakulya byaki era ekinzirusa ngende sinkana abakulu nga tulina okukikola kuba tulina okulya abantu balina okulya mikwano gya Deo balina okunywa. Kale